oli mulamu mulungi wa Daily Still Hope ali ku Daily Still Hope 2 ne Age Media atubagala nnyo atugera kutunuulira ebintu ebireetera omuntu okubanga mu nsi ey'omwoyo takyakola obanga yazikira, things which make you inactive spiritually. So abantu bangi bakomplaininga naye nkoze ntya mu nsi ey'omwoyo nga nagwa nga naddirira nkoze ntya. So tugera kubanga tukuwa bino ebintu bikuleetera okubanga mu nsi y'omwoyo wagwa oba waddirira, ate bye bimu okola opposite ebiyinza okubanga bikuleetera okubanga you are active. So video eno eri emu naye erimu ebintu bibiri, okola the opposite, things which make you spiritually inactive. Kati ebyo wobireka ate oba ofuna kye tuyita things which make you spiritually active. So video eno eri emu naye ogenda kufunamu bintu bya mirundi emeka? Bintu bya mirundi ebiri. So ndowooza egenda kubanga ekukola bulungi. Teri ayagala kubeera spiritually oba mu nsi ey'omwoyo nga yazikira oba nga takyakola, kitege takyalina muliro ogwo. So bintu bingi ebituviirako okubanga yali alaba mu nsi ey'omwoyo tokyalaba, yali ayolesebwa tokyayolesebwa, yali atuuka wantu n'obeera sensitive no feeling nti waliwo embeera etali ntuufu mu kifo kino tokyafiiringa. So yali atalwala kati olwalirira. Bintu bingi ebiviirako okubanga tutuuka ku eyo level. So naye njagala tubiyitemu olwaleero, wona obigenderako tojja kwetaaga genda ku nsozi. Kankubulire, teweetaaga genda ku lusozi mwezi. Bino ebintu kasita obyesonyiwa bibadde bikumakinga inactive obanga wazikira, kasita obireka ogenda kubikaminga active. Si bingi nnyo, biringa 5-6. So njagala owulirize bulungi, bigenda kumakinga active kasita obyesonyiwa. Abantu bangi spiritually, bana abantu spiritually bali inactive. Kankubulire, gwozaaki abantu bayagayaga baagala genda wano babasabire biki, kubanga takyalina mpuliziganya ne Katonda. Buli woba nga tolina mpuliziganya ne Katonda, tomuwuliza, tomufiiringa, tali muggwe, kitegeeza oli inactive. Era kitegeeza omwoyo omutukuvu yakuvaako dda. Kakati waliwo eyayingirawo, kubanga jjukira nti omutabeera vacuum. Never. Omutabe sobola kubeera vacuum. Omwoyo omutukuvu aba agenze, kitegeeza waliyo omwoyo atali mutukuvu ayingidde mu ggwe nga teye omulabe sitaani. So waliwo ebireetera omwoyo omutukuvu okuva mu ggwe n'obanga tokyali mu nsi ey'omwoyo, tokyasensinga, tokyalaba, oli awo wootyo. Bino ebintu we tunaabireka tugenda kuddayo ku piiki. Kati weetaaga nakusabira, teweetaaga genda ku nsozi nkuba kukubirayo, teweetaaga kusiiba nnyo buli ssaawa. Tulina abantu nga ye buli ssaawa naye nga still ne wasiiba tewali ki, tewali nkyukakyuka. Kale ekisookera ddala kyolina okwesonyiwa, spending a lot of time in crowd. Lekera okumala obudde obungi n'abantu n'ebibooziboozi. Buli w'omala obudde obungi n'abantu bagenda kuleetera okubeera dry, era mu nsi ey'omwoyo ogenda kukala. Ne kobadde olina bagenda kanuna. Eyali talina lugambo ogenda lutandika, eyali tageyo ogenda tandika, ogenda tandika okujjajja obuze. Kasita obudde obusinga obumala n'abantu b'otateekeddwa kubeera nabo. Waliwo olina okubeera ne private life, obulamu bwo ne Katonda olina okweyawula. Niwobeera muweereza nga buli ssaawa oyagala nnyo okubeera mu bantu, busawo oyagala kubeera katuuti, bakuyita wano ogenda wali, ng'oyinza olowooza Katonda akuguliddewo enzigi, naye sitaani asobola okugulawo enzigi. Buli ssaawa obeere ng'oli ku butuuti mu nsi ey'omwoyo okale, obe nga tokyawuliziganya na Katonda, osigaza experience. So kati newakuba newakutega emitego ojja kuba tokola ki? Ojja kuba tobitegeera kubanga obadde obikaminze ki? Dry. So spending a lot of time in crowd, attending event after event. Tulina abantu nga ye buli mukolo, oba gwa bakatuliki, oba gwa bakristaayo, oba gwa baki,
ye party after party ngenjogera enaku zino, event after event, tova mu bantu. Muweereza gwe olina ofunako obudde weesonyiwa abantu, si kubavaako wabula obaweemu time osooka ofuneyo obudde bwo nga gwe ne Katonda wo. Oveeko ku WhatsApp, oveeko ku Facebook, okitegedde bamaleko naku 3 tebakulaba, omuntu asindika message nga taba reply agambe ye kiki kino ngo weeyawudde. Kakati ojja kusoma Matthew, kankuwa ebyawandiikibwa n'ebigenda okuyamba. Manyiza njagala nnyo okuwa ebyawandiikibwa, sireeta mboozi ya ku street. Matthew 14:23. Matthew 14:23 gamba wait. And when he had sent the multitude away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. Yesu yafunangako obudde ebibiina n'abisiibula. Yesu yafunangako obudde ne yeesonyiwa abantu n'abavaamuuko. Nabagamba naye neemululanga abantu bo tebaagala aveewo naye nga abeemululako mpola. Jjukira obwedda asiibye abaweereza, kitegeeza bamunywedde, alina okuddayo alifiiringewo. Sonyi oba kyenjokye kugamba okitegeera. Buli woobeera nnyo mu bantu bakunywa spiritually. Buli we bakunywa n'okala ogenda tandika ku attractinga mpisa zaabwe zikuyingira. Oba tokyalina ki? Tokyalina amaanyi. So eyo point esoose, tulekere okuspendinga obudde obungi mu bantu. Buli wonoobulekera obuspendinga mu bantu n'obuwaako Katonda ogenda becoming active ove mu inactive inactive state. Point number 2. What you eat and how you eat. Oli otya ye biki by'olya. Awo obuzibu buli awo. What you eat and how you eat can lead to closure of your spiritual eyes. Pose mulimu abalya school fees nganze. By'olya n'engeri gy'olyamu eyinza okuviirako okuggalwa amaaso ag'omwoyo nga tokyalako. Let me tell you, buli w'olya ennyo towards ng'ogenda kwebaka, ebyoto by'ogenda olota bijja kuba bya mubiri na musaayi. Ogwekyegendereza, buli w'olya ennyo ng'ogenda kwebaka, ogenda kuloota birooto bya mubiri na musaayi. Guno omubiri gugenda saanikira omwoyo, nza kubuulira. Oli otya? Olyawa? How and what? Otya era biki by'oli. Kankubuulire ekikuleesa okuba nga you are inactive spiritually, okubanga mu nsi y'omwoyo tokyakola, wazikira engeri gy'olyamu. Tulina abalokole nga tebayitibwako kantu kakulya. Balya buli kiramu n'ekifu. Ofunako ddi obudde? 12 atuukira mu seppiki kumakya, ava mu seppiki 6 gwa kiro. Buli luvannyuma lwa ddakiika ayisaawo ekyokulya mu kamwa. Kakati omubiri guno gy'okoma ogufiidinga, okimanyi tosobola kwata Bayibuli n'osoma ng'okusenyu. Tebakulimba naawe gekigezesi. Kasita okutte nnyo tosobola kusoma byawandiikibwa. Era okwatawo oti tulo. Though sometimes giba mizimu nti gikuhindalinga naye ate n'emmere nayo kemika eri awo nga caffeine kukola. Bayibuli n'osigala kugiraba kugikwata mu ngalo nga wogikwatawo oti owebakirawo. Kati tukendeeze endya. Tugambe nti otandike kulya buntu butiniti. Nda tulina abasesita abakola zifiga, waba tanafumbirwa alya bogoya na girasi ya juice. Wamala ofumbirwa n'asooka ajjayo appetite yonna gye yali yakweka mu myezi 3 ng'afuusa amorphous.
nga n'omuluggi takyayita muloka ono gwe nalaba oba bampaddemu photocopy. So okulya ennyo tukendeeza endya. Oba obadde olya emirundi 8 olunaku genda ng'osalako mpola tena n'abali 10 ddako mu 6 ddako mu 4 ojja tuka ekiseera ng'osobola okulya omulundi ogwo mugattawo wali okusaba. Tulina abantu nga ne bwe muli mu kusaba asaba alya kimu bibiri n'ayiwayo bijuyisi n'ayongerezaayo kikeeki n'addayo mu kusaba. Kati esaala ya mmere era balaba weekalakaasa alalalala rekotuyanye balowooza balinaye bulaaza ng'akutte fire season eno. Kumbe keeki na juyisi bye biri kuwa energy si mwoyo mutukufu. Kakati tukendeeza endya. Luka 5:23 ate paka meka tukatabe wano Luka tabe kyatugamba kale Luka 5:3 paka 3:9 ojja kuba ng'osoma abayigirizwa baali bamugamba lwaki abayigirizwa abo tebasiiba leerere ate abayokaana basiiba. Okitegeera naye nze kankutwale ku Makko 9 gye tugenda okusoma Makko 9:29 ndowooza eri ojja gyesomera. Jesus said, I do not forbid him, for no one who works a miracle in my name can soon afterward speak evil of me. Kale enebadde Maaka. Naye okulya kendeeza kulya mere ojja kusoma Luka 5:3 I think. Ojja kuba ng'okola ki ofuna ekyawandiikibwa ekyo kyenkuwadde ate ndowooza kijja kukola bulungi. Kakati tugende ku pointi yaffe ey'okusatu. Lwaki mu nsi ey'omwoyo you don't function. Point number 3 egamba never feel prayerless. Okitegedde? Waliwo otuuka amazima nga tosobola kusaba. Ekyo kituuka ku buli muntu. Wowe otuuka season baba ng'okusaba balinga bakusindiikiriza. Nga n'okuweza eddakiika 2 manyabo olaba okubya ekyamagero naye ng'obadde osabanga 3 hours. Kati ekyo kikutuukako. So buli w'obeera mu kaseera nga you don't feel nga towulira toyagala kusaba ate ke kaba akaseera akatuufu ak'okusabiramu. Kubanga omulaba bayagala kunafu yayiseewo ekiki. Ako katriiki buli w'onafuwa buli w'otoka mu state nga tokyasobola kusaba ke kaba akaseera akatuufu era omulabe naye aba abaza akaseera akatuufu era ako akaseera weewalirize. Try as much as possible oyimirire mu kusaba. Gezaako nga w'osobola. Gezaako nga w'okola ki buli w'owulira you don't feel yuga buli w'otasaba you become inactive. Kiringa ekyoto olina oteekamu enkwe buli w'olekera oteekamu enku kizikira. Okusaba kuno muliro oba okoleera. So buli w'olekera buli w'oddirirawo tukesanga ekyoto kyo tekikyalimu muliro. So buli w'owulira nga tokyasobola kusaba kikaba kaseera akatuufu ataako okusabira vuba. Bane naffe bitubeerako ekyo kyo naffe nange kitera okumbaako. Waliwo otuuka nga owulira onafuye naye ng'ate olina okwekumaakuma oddemu okole ki oddemu okoleere. Kale
Luka 22:4, when he came to the place, he said to them, pray that you may not enter into temptations. Luka 22:4 yabagamba musabe obutakola ki obutayingira mu kkemebwa. So buli wolekera okusaba, buli wodirira okusaba, manya ebikemo by'omulabe bisembedde era bigenda kuwangula. Kusaba kukka kwe kudinza okutuwanguza okukola ki okukemebwa. Matthew chapter 6 nkyaliko eyo point naye nkuwa byawandiikibwa. Matayo 6:13. Matayo 6:13 agamba atya, I do not lead into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Okusaba kukuziyiza okugenda mukola ki mu kukemebwa. Era wennyini awo Matayo 2:6 tugirabe okutandikira ku lwokumeka ku lwanamu agamba atya 2:6 Matayo 2:6 agamba wati, watch and pray lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Mukama waffe yali ali mu ssaala asaba kaseera k'okukomerebwa kaali kanaatera okubanga oba kaali kasembedde. Kati nga gabayigiriza mu saba oleme kuyingira mukola ki, oleme okuyingira mu kukemebwa. Omwoyo gwo gulaba guyiringa oba gwagala naye omubiri muki, omubiri munafu. So bebyandika bijja kukola, ojja kusoma ne James 5:16 about prayerless life. Olina okubanga osaba. Ebikemo olusi bituwangula. By the way, buli obeera active mu nsi y'omwoyo ebikemo biwangula. Naye buli woddirira ne bye wali owangula bituuka ekiseera nga bikuwangula. Kyoyagala toyagala. Point number 4, never spend much time watching TV and social media platforms ezimu. Tomala budde bungi ng'oli kuki ku television. Omanyi lwaki abantu abamu balootera ebirooto? TV ezo z'olaba ziri programmed ezimu nti ebintu bye basinga okulaga abiri demonic. They are demonic activities. So gy'okoma okuspendingako a lot of time nga olaba ebitagasa byogenda okuloota. Era mwabeetaga linki y'ebirooto mugisaba mu comment section. Oloota biki bizombi, oloota biki ebyotategeera bisolo, dragoni, misota biki. What does it mean and what caused it? Atubeerayo ku channel ate nga tukola ki, nga tukunnyonnyola. Saba linki awo tugikuwe. TV ezimu zinywedde ebirooto byammwe. Odde okimanyi program ezimu zemulaba ku TV zirimu obutwa. Bukya watandika okuwa TV obudde obungi tokyaloota. Byoloota tobijjukira. Ebirooto byakyuka, byalebwa bwa Katonda kati byafuuka bikanga n'ebintu ebirala. So obudde bw'owa TV eba ekuprograminga. Obudde bw'owa ku TikTok obungi ng'olaba ebitagasa eba ekola ki, eba ekuprograminga. So spending a lot of time watching TV, it attracts demonic activities in the night. Nga weebase biri bitandika okuba nga bikomawo. Era bijja okugumuka kiki banaye ndoose zombi. Jukira wagiraba mwezi nga gumu emabega. Oba wakada banaye kiki ndoosa anakonda. Ebyo biri wali oloota bamalayika, wali oloota biki, ebirooto byakyuka dda. Era mmwe abasinga TV zezibonozizza obwongo. So ebirooto tujja bikwatako saba linki awo eri tunnyonnyola n'onnyonnyoka. Obivaamu otya ebyo ebyokuloota zezombi ne zivampaya ng'abalala baloota Yesu. Kale ekyawandiikibwa 1 Corinthians chapter 10 verse 23. 1 Corinthians
chapter 10 verse 23 gambe etya, all things are lawful for me but not all things are helpful. All things are lawful for me but not all things edify. Byonna birungi naye byonna tebisaanira. Byonna birungi naye byonna tebikola ki? Tebikuzimba. Ebintu byonna birungi ku nsi Limited naye mulimu ebitali bibyo. Nagwe omulokole obwensi asobola okusiba ku TV lunaku lulamba ng'alaba n'ebikyana ebitali mu makulu. Naye gwe omulokole w'obigezaako wooti eggulu ng'okoze ki? Waliwo yayimba oluyimba eggulu ng'olisibudde likubire ebbaayi weeraba ogenze Magombe. Omwoyo bw'oba okoze ki? Ogutunze. So waliwo ebintu ebiri okwo ku ma-TV bye tulabanga tuba tutunze ki? Emmeeme zaffe tulizitunda naye nga tetumanyi. So okuva n'olwaleero tandika okweprogramminga. TV simbi. TV ziriko programs ennungi. Kakati ezo programs z'oba olaba ate tezikufuga nti eriyo etuuse mukadde ng'ateeka akusaba oba kakusoma Bayibuli eyo nga ogyesonyiwa ojja giraba olulala. Ate ekirungi ennaku no TV zibateerako ziripiiti. Niyo batetaddeeko so ogenda ku intaneti n'onoonya programu eyo TV ziziteekayo n'ogiraba. Naye wokkiriza TV ne ku programminga omuntu abeera ku mulimu naye nga yeeraliikirira jjaamu bw'anaatuukira awaka gundi ajja kubaawo eddaani nabeera ku makula kizannyo kibibira ku makula banauganda bireke basinga kwagala by'abazungu bino brothers ne wa sister ajja tuuka nga dai sitani ajja tukuba offside baba. Kakali point esembayo for today nze mbeesonyiwe. Study the word of God. Study the what? Let me tell you, ne onookola biki ne banakunyumiza eggulu nti linyirira enguudo za zaabu ne ffeeza. Simanyi bagambani Eliya alina mansion eri wali, Adamu ne Eva bali wali badigida. Tujja kubeera nga tuyimba ne bamalayika tufuwe enkondo ezo zitata nkondeere. Byonna bajja bikunyumiza ne wageyo najja kujja balina sitaani alina amayembe underground efaanana weeti ne weeti. Byonna bajja bikunyumiza. Bakugabe waliyo akawuzi k'oyitako byonna ajja kola ki? Naye w'otaasoma ekigambo kya Katonda ebyo bijja kuba nga bisitoola era ebyo tebigenda kuyamba yingira ggulu. Kakubuulire ekintu ekikuyamba okuyingira eggulu kyawandiikibwa kya Katonda. Ezirange nanyumyako sitoola naye kasowuliza ezo sitoola zokka n'otasoma Bayibuli n'otanyonya Katonda, sitoola zenanyumya ziba temuli makulu era tezigera kuyamba kuyingira ggulu. Zicontributinga kitono nnyo ku ggulu lyo. Ekisinga ocontributinga much is the scripture. Kusoma byawandiikibwa biri w'obiwuliriza it stares up. Those stories they steer you up. We zikusteeringa up olina okuba ng'onoonya ki ebyawandiikibwa omanye kati bibikino ki. Omuntu akoze atya oyingira mu ggulu. Muvuka naje wa Yesu agamba omuyigiriza omulungi, kakati nkoze ntya okubeera kuyingira eggulu oba okugoberera. Agamba olina okukwata amateeka, yagala taatawo teyagala bazadde bo tosina. Agamba ago gonna kuva buto nga kola ki ngakwata. Kakati genda otunda ebyobugagga bwo byonna ogabire abaavu. Agamba kale obudde annyonnana n'obudde bwange bwabwereere. Yakunnumba agenda. Ekyo teyakitegeera naye singa yali ategedde ebyawandiikibwa agamba tetweterekera bugagga kuki ku nsi awali ennyenje. Namanya nti kitegeeza obugagga obusinga obw'omugaso obuli permanent bwa mu ggulu. Bino byonna byenina bisobola okuggwaawo. Yali asobola okukola kyonna. Kakali gwe ne banaakunyumiza sitoole
oba bituufu oba si bituufu. Ekisooka biki ebibifuula okuba nga bituufu? Bina okuba nga bibaakingibwa ebyawandiikibwa. Bisitoola ebitabaakingibwa byawandiikibwa bifu. Ekyokubiri, neba bibaakingibwa ebyawandiikibwa, naawe olina okutuula kati oziga ebyawandiikibwa ebyo. Nze nebana era guno omulembe mufu. Nsonyiwa okyogera. Guno omulembe gunyumirwa bisitoole. Guno omulembe ogaleka gwe gusemba nayo. Kubanga tegwagala byawandiikibwa. Guno omulembe newooleta omuntu nga n'anyumya sitoole lunaku lulamba nga tataddemu wadde n'ekyawandiikibwa n'eki. Oyo bamuwuliriza. Oyo mukomye, oyo ewaffe oyo. Leeta byawandiikibwa. Ebyo bibawunyira ziizi. Sitoole ezo kanguwe ezo sitoole tezigenda kuyingiza ggulu. Okumanya bannabbi b'obulimba nga tomanyi byawandiikibwa era bajja kukuba offside. Kubanga byawandiikibwa bye bikunnyonnyola bannabbi b'obulimba be baliwa, biki bye bakola. Kati kanguwe byawandiikibwa kale ebisembayo nkusiibule. Ojja kusoma Romans 10:17. Egambye eno video eri 2 in 1. Byenkugamba ebikuleetera okuba inactive obireka, you become active. So neweesiddamu kola nti biki ebiyinza okuleetera okubecominga spiritually inactive. You just ignore inactive things, you become active. Romans chapter 10 verse 17 egambye etya? Egambye weti. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Not by hearing the stories of former devil worshippers, over agents. Not hearing people who visited heaven over hell. Not hearing the people who got revelations and what. Neither by hearing the word of God. Jova nti n'owulira ba agents beboogera abalokoka saawa eyo bijja kukwatako. Kiweemu omwezi ogwo na munene. Ojja kuba wabyera bideda. Ng'ozzeeyo okukola bibyo. Why? By'owulidde ebyo tobibaakinze na kigambo kya Katonda okuzimba okukkiriza. So okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ki? Sitooleza aba agenti zokka. Kigambo kya Katonda. Hebrews. Kankuwa Abebulaniya. Abebulaniya teri amanyi yakiwandiika. Adde abamu bakiwaani. Bakiwa omutume Pawulo. Naye author omutuufu paka nakati yatulema otegeera. Kale, Hebrews chapter 4 verse 12 egamba etya? For the word of God is living and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even unto the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kiwulire, ekigambo kya Katonda kyekisobola ogenda mu mutima gw'omuntu n'ekimunoonya, ekikuwa ebirowoozo bye. Mbukinoonyeza ddala paka eri mu busomyo. Omanyi oba obusomyo obumanyi. Mu marrows eri munda mu joints. Kitala kya bwogi bumeka? Kyawula emmeme neki n'omwoyo. Division of the soul and the spirit. Two-edged. Kati kiri kusala eyo naye nange kikola ki? Kintema. Kyekimanya ebirowoozo n'ebigendererwa by'omutima. Era ekigambo kya Katonda kyekijja okugamba nti okusinziira ku oyo byayogedde oyo asamanyi agamba yagenda mu Geena alimba. Mutolaba wano na wano tebikwatagana na kigambo kya Katonda. Nga n'omulala n'akuvayo kugamba ebyatugaba byonna bya bulimba. Kigambo kya Katonda
abatana nakusiibula nga ategeeye na mulimu bino ate bira nga tebikwatagana bwate Yesu nti ate bamuzaalira mu mpuku ate ekigambo kigamba ki kigamba kiraalo kye nti kitegeeza ebyo si bituufu. Naye oba tokirina bajja kugamba Yesu bamuzaalira na Mubalaki, ojja kukkiriza. Mwe mulindeko mujawulira omuntu ajagamba kamba buulire Yesu mu Filika nti amazima Katonda yandaze nga Yesu bamuzaalira na Kasongola wane Uganda waka. Abantu bagenda kukkiriza bagende na Kasongola balambule. Naye gwe tomanyi bujega buli mu bantu. Sitaani atutisa obujega buti. Tulinga matu, tulinga bumyu bakwata ku matu ne bakola ne basika bati ne batwala gye baagala. Kati ow'empuku yajja n'abagamba bamuzaalira muki era ne mukkiriza. N'ova ku Bayibuli yakugamba ekiraalo ky'ente n'ogenda ku muntu yakugamba ki empuku era nayo n'okkiriza nti Yesu bamuzaalira muki. Kubanga tomanyi kigambo kya Katonda. Singa obadde okimanyi tewaalikiriza nti Yesu bamuzaalira muki mu mpuku. Kati nze mbagaye mulinde mulajagamba si teyali mpuku oyo abalimba nti nze Mukama yandaze awatuufu Yesu we bamuzaalira nti Yesu bamuzaalira mu kasooli mu lusuku manya musamba ya kasooli. Ate kati ow'empuku weyagira kati wakasooli tajje. Kale kansembyo Yokaana emu basiibule. Yokaana emu egamba etya? Gamba weti. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was. Kati bw'obeera n'ekigambo kya Katonda oba oline Katonda yennyini. Ku lubereberye tewaaliwo sitole za devil agent. Ku lubereberye tewaaliwo sitole z'abagenze mu ggulu. Ku lubereberye tewaaliwo sitole z'abaki bannabbi b'obulimba. Ku lubereberye tewaaliwo nti zino empale, sikaati, lipusitiiki byonna bitwala abantu mu geyeena. Ku lubereberye waaliwo ki? Kigambo kya Katonda. Bino bijja buzi. Kati ng'ova ku eky'olubereberye ng'ogenda n'eky'oluvannyuma. Oye tugamba wa God is the same yesterday, today and forever. Nebino ebigambo byaba agent bikyuka. Era omuwuliza ku channel eno n'ogera n'omuwuliza ku channel eri n'okomparinga ne ku channel endala, they are not the same yesterday, today, and they will not be the same forever. Kati ng'ova ku Yesu ali the same today forever. Kati tusome ekigambo kya Katonda. Buli w'okisoma ogenda ku becoming active spiritually. Kati mwabalya school feed simanyi kigambo active enjo kye kinyanguira. Dayo muddeyo musome active. Ayagina bayetera eruwere ne ruwere lina record. Ye wali Yesu we bakwata ate jo abaddeyo omulala. Bagenza okubala abantu n'agaana. Mbuye tebamubala ye kabaka abakabaka. Eggulu lyamubala dda. Naye gwe sitaani emizimu giri mu bantu yeekolera ekyambalo bulu alina n'omuggo ng'ogwa Musa. Era we bazza ababala yawanisa omuggo oba yadde ayita mataba gaawa nyanja yawe basaanikire nga yasaanikira Falaawo tsimanyi. Ngenda bamuleetera mu vidiyo eddako yabagambye mmwe nze eggulu lyambala kati ate mmwe kiki mumbala bisi n'abigaana. Ate waliwo n'abalina endowooza weetyo naye mbasaasidde kubanga okuva ku mulembe gwa Yesu abantu bakola ki? Babalibwa. Okubala obubazi omuntu tekitwala kukkiriza kwo. Era woba wakugwa ne baba tebakubaza okola ki? Woba wakuva mu Yesu ne baba tebakubaza okuva ki? Kati omuntu okujja n'akubuuza gwani biki gwe mubuulire eby'omubuulira ate agenda kugamba bamubulokole ne waba akugambye kuno okukkiriza oba kufa olina okufa naye nga tovudde mu ki? Mu kukkiriza. Birasekera kuba nga nsooka nuga Jamiru mbadde okuba nga ate nkutwalira ddala mu maaso saba linki awo ey'ebirooto ndowooza yo tugenda kunnyonnyola lwaki oloota ozzeeyo mu kyalo ewamu.
lwaki olwotozeeyo mu kyalo mu kayumba kali akakadde. Kamama ingia pole ke bakuzaliramu akessubi ako kakamwazimbawo ddala ne kalina naye kokola ki koloota. Kitegeeza kikiva kuki tukivaamu tutya omukutu ogwo sabalingi awo tujja kuba nga tugikuwa onnyonnyoke. Ndowooza bwe tunaamala ekyo ate tukwate lwaki oddayo olwootozeeyo ku ssomero mu kiraasi ze. Kankubule olwoota ng'ozeeyo ku ssomero naye nga mu kiraasi eziri biro, kiraasi gye wakomamu wabaawo obuzibu bunene. Okitegedde? Naye waliwo okuloota ng'ozeeyo ku ssomero naye nga oli mu kiraasi eri abaavu gye wakomamu oba kiraasi gye wakomamu ng'ate gy'olimu genda kukola UNEB naye nga ne UNEB tewakola ki tewamukola. Naye biro mu yunifoomu eri essomero lyammwe buli obuyunifoomu bwe twayambalanga mu kyalo mwabatasomera mu kyalo kinu ka yunifoomu kaba ka pinki n'ekipale kya black. Eryo eryange bali bayita Namulaba CU primary school eryo olwotozeeyo Namulaba CU. Mama edda nga tusomera wansi w'omuti, nze bwe nasomerako wansi w'omuti nga muwandiika wansi tica najja n'amaakinga n'akati n'omala n'osangulawo mbweyo giyise n'oddamu n'awandiika endala. Kati bwe bakuwa ebitabo nga bakuyambye bagula oba 32 bagisalamu wakati. Kino ekitundu kya mathematics, kino ekitundu kya English, ate na kino ekitundu n'oyawulamu wakati pages. Zino za homework, zino za exercise. Gwe tuvudde wa mwe mukulidde ku counter books. Okitegedde? Kakati n'oloota ng'ozeeyo oli kuwandiika wansi teacher zembo akumakinge. Mama nze wabaawo obuzibu. Naye ate waliwo okuloota ng'ozeeyo ku ssomero kituyita spiritual school. Osobola okuloota nga Katonda akuzizaayo mu spiritual school kutendekebwa eby'omwoyo nakyo gye kiri. So obyawula otya? Link gisabaawo oba jjangu ku namba zaffe ez'essimu oba tomanyi ku commentinga awo 0752344447 ne 0761 088 3 Ndowooza sigenda kubanga nsokka wano. Amakya amalungi, mweraba.